zembereno kumpi gwe fani wanga njagala kulage chitone cha desire chia yogera echambe chevi gambo bani Ross mazo chiwagala ngera gama ulire gondi wakuga kusomera nga isi za mu rap mugasobolo kubanyumira bino yeyimu kudeire dozi byebaletera ebigezo bya S4 bitandise na energy eraba kerede mu jogo na abachunya psychology abayizi kwekwe kalakasa kusomero lye kitintale lwakulemesa bannabwe nga tebagala babitule olwokubanga essomero likya babanje ebisale au UNEB nayo neyise ekiragiro ekikambwe buli muyizi alina okutuula ebigezo kabenga abanji wakakadde poliisi ekutta omwana olw'okutta nnyina emukono nga kyava ku bukadde busatu taata bwe yamussa mu mikono era nga mu kunoonyereza kwa poliisi okutonotono kyazuuliddwa nti taata si eyatta ow'omukwano yagenda okuva gye yali alaze waka yasanga mawano ebuyi kw'abasuubuzi basobeddwa e basanze ng'emidaala gyonna gyamenyeddwa mbu ku makubo tebabaagala ne walagira bakwate byabwe mu butale gye baboolekera nga temunnakola ku bituluma mwandibadde temutusengula ye wano mutugoba obutale buli wawe mwatuzimbira temunnaziba binnya mu ngudo lwaki mutumenyera emidaala ate muga international kankutwaleko mu Liberia nga begamyuka omutezi bwe gamyuse George Weah nga obagamba mbu abaweereddewo George Weah kyebakubuuza ebibuuzo n'obifuna mu peya mu kifo ky'okutukolera abaddengana mu kwejalabya ebisingawo deire doske ebikuletere alia bani Ross nange nkivuddemu nga kawundo halia luga ekaba kagali mwana yenze kalia barapa mbachu nyango lutalo lwe Syria anti siwone kaninga fragment za nuclear wipo ni sasa niyabuli wa mune ndeka effect mu area golden touch kumtwene yuko maonga luimba lwa sepiria tutumbu sungu mkana kaza nyonze spiria watana kaka secho linda wrap up this year zengeze sorry gamba yes.